Njagala ombulire mu Uganda omu oba babiri eyafanga business ye ekyaliwo. Na Uganda omu manyiba nyindi mukwano boba kyaliwo. Bamadivani. Bameta. Actually tosobola kumanya mukwano omutufu yani. Because eyatani ko misere ebyedda na katu kyagita mukwano weri. Omwana ya jirani. So wataba muzukulu kati. Kyengezaako kugamba kiri bwe kiti nti lwaki businesses zaffe tizisurviving kubanga zirotatingira ku nyini yo. Echa, olabo mwana oyo olabo yakuyisiza obubi. Nene wonyo omuntu no omuntu nakubira no muwa bize toni continuously nakuba oyo kuba ito mudugavu. Anyway. Ona ataku valuinze. Yajja atya awo waliwo ennyonyi nagirinnyako bagiyita Delta eri mu America eyo baina enjogera yaabwe nti wahasolinga ofuna sente zino z'otuwadde it's time to be served tula tukusavinge you hustle to get this money yes you've given to us tula ffe tukule okusigadde gwe n'oyita mu university zonna engenda kweyo n'ogenda kweyo nanyize nyiro mwana navudovi nakyusiza ngenda ku Victoria University mwana asomere. So kikulu ate by the way yaki mutamanyi customer care tetandikira mu office mwotasula sente etandikira ku main gate basikale abali ku main gate are they friendly basimayiringa kati bwava ku basikali reception bwe batukidde bali batya. So that also knows a katip eriba employers obulide oyinzo concentrate kanyo ku office eno wa naye wali ku gate ne wano ku reception ani ali wo kitandikira ku gate wansi ku basirikale era zino companies amanyi ezo offering security na basirikale baba basomesa customer care Olia, kubanga osola kusimayiringira omuntu naye nga tosimayiringa. Kubanga bana abantu abamu abantu visa, akuma visa naye nga aseka. You get it? Era nyina omuntu omugwe nawabira ku America nemba sawo, nali ngenze kusaba visa. Nali ngenze for an interview, naye omukyala she was very very unprofessional. Nemba bulira wala omukyala ya interviewing, na ngamba, how long have you been in Uganda? Ngamba, I've lived here my entire life. Ngamba, now we've not had such a type of a person like you. Mm. Because why? Ugandans are cowards. But you are kugera an injustice in you. Namugamba mchala chuli jaina andala kufe ochuli. So, embarrassment you are saying kufeje to see bamu. Jabuli jo. Wano mu Uganda. Abantu boka ba valuing aba customers oba mani. Bana bachala batunde ebintu mu butale nakasero. Owino chibuye. Ainza no kuita tata baba ngulako ngulako hey, true customer care abachala batu lindako customer care abachala batunda mu butale jebayina singa ye yali mu bitongole bya government ne gwanga yali badenga California olaba na abachala batunda chai mu butale the way they welcome you bainzo kuita buli chika chalinya ngabagalo baguleko omanyiru achi bachimanyi they are survival in Nakasero market in Owino in Nakawa erotatingira kuwa customer babagulako okubera okwabo kurotatingira kugwagula webale nyo kakati eche kitongole kye wagenzemu oyo yakuyisiza obu bitafayo kubanga obagosa sudde fees obatosa sudde omusala gwo gujja muwebwa niono mama basenga abafa abali Nakasero abali mu Owino abali Nakawa abali ekibuye akimanyi kasitazanyisa customer ono omudala ago mulajja gukola ki ajja gutwala. In fact waliwo omu omukyalo yogedde ku bakyalo b'omutalo wano kalerwe nali malizo okugula ebintu byalingula ngenda era n'ayogereyo nga bwobyogedde taata ngulaako mambi naye nga malirizo okugula byalina olwedde embirina nalinamu emitwalo ebiri nga maama maliriza naye kwata akakasente akantu kakano kampeera abaana okitegede bino bye mwogera simanya abayindi abachina byonna bagenda bitwala. There is no way genji okugula ku munna Uganda ekintu nga tamvaliwinga. Yes tuli banna Uganda tukolagana twazaliwa tuva ku kyalo kyekimu but you don't value me. Embwa tebeerawe batajagala. Client tabeerawe batamwagala adduka
Nze nsobola kuyingira mu radio nga wano ne manya nti bano tebanjagala attitude yokka. Nagenda mu banka emu. Omanyi sigamba muno ffenna tumanyi okukozesa gundi bank slip says. So waliwo omusajja yandi mu maaso yakola ensobi n'agenda wali ku kawunta wali watera omu wali. Musajja ebigambo bya mwogera naye sibiwuliranganako. Ebigambo bya muvuma ku nsi kuno nga tebiriiko. Avuma client. Lwaki osobola kujjuza slip eyo? N'ayogera ebigambo biti musajja yagamba taata simanyi kuno omuntu wagusoose okujja mu banka. Sibimanyi. Omusajja yali munda eri n'ayogera omwami ebigambo. Kati mbulira ng'omusajja oyo ku express gye yafuna asobola okudda mu banka eyo. Awantu awalala wendaba customer care mu Uganda, URA. URA? Yes, nali ngezeko mu URA yo nga nyina challenges. I was really shocked. Nali expecting finding a hostile welcome. Nene uunya nye ntuza jebantuza ni banyonyola. Nange nemba nyonyola nemba sawa payment plan. Actually biba suggesting a payment plan chijo yagala okusasulamu. Banga gwe sente mekazi omanyize tukubanja. Ntibwezi, fine. Oyala zisa solote, I was shocked. Ku head office, ne unya nyo. Nyo nongaji ya komeza URA yo. Mwami musingu ziru joki sebo webali. Ne unya nyo biyoni. Nalima nyingi endo kusanga haba tuju. Haba kambwe. Habali ya kambwe. I was shocked. Echoka ba ninda, ne nyingira. Nebambu, nebabuli ya sende zema nyize nyino kusasula. Ne tu balancing ye. Mitu benanga fine. How much are you willing to pay zino ze zema nyine. Tuzibala nabo, nebazi computing. Nemba gamba mazima gali nteso sende ze mungamba sizina woka akati. Mwizo kunzi kiza nisa sura mbitundu tunu ntie gwe kola payment plan hiyo. Wow. You get it? Umpuri and those. So ichifane katiche njina ku URA. Chilala nyo. Nyo. Mwantege na those. Abala labo inzo kubira kusimu nga bali mwoku tegeira. Okutono. Ye umeme. Neba umeme abo. Mwantege na those. Abala la National Water. Oh. National Water webe kubanya. Nwaga banange. Mumanje bituwala atano. Na ye kansasule ye kuminetano. They listen. Actually, nera video jitek. National Water vye muku bitongole. Echikuweleza bilu. Nechikola ne follow up. Ne simu. Na kubida naka simu. Kubanga, osolo kumpa bilu made yu askari ya wakana ajimis pressing. Yes. Neba kubida naka simu. It's rare. Nasiba kambwe. Ngasiba kambwe. Usual atebe walabe ba kuba. Okunyu. Misa gashumba mubitawu ya fubanji buwayo. Yeah. Ontege la noza. Nawo uli lango kaka nye. Nebo bato ina sento zeo wala nukolachi. No sasula. Na hebi siga David ala. Obanga akula gana na Al-Shababu wano Al-Qaida baga lukuma na ubo mazi. Kari ku Radio 4 na Radio 7.